ebyobufuzi abasinga bagamba it's a dirty game. Naye ekintu kino abantu ate ababirimu bo tebalowooza bwe batyo era nga bangi ku bo bavuddeyo ne bakola ebintu ebiraga nti nno ebireetedde abantu okulowooza mu ngeri endala nti ebyobufuzi bino erabika it's not a dirty game nga bwe twali tulowooza era nga abantu bano eno bagenze maaso ne ba-inspiring abantu bangi nnyo okulaba nga bajoyininga ebyobufuzi. Olunaku lwa leero twifunye omukisa tusinkanye omwami ono aludde nnyo mu politics wa Uganda era kizibu nnyo okwogera ku politics mu Uganda erinnya lye ne litayogerwako kuba be basajja abamu kubaludde mu kisaawe kinene eky'ebyobufuzi. Ne olunaku lwa leero tuzze twagala tutunuulire omwami ono obulamu bwe olugendo lw'ebyobufuzi engeri gye lwatandikamu ne wawe luli essaawa zino eno. Omwami ono mwenna kye mumanyi erinnya mulimanye era essaawa zino erinnya lye lya ttunzi nnyo mu Uganda nti ne bw'obeera ku booda kya Uganda n'oyogera erinnya chairman abantu obwongo bwonna budduka kamwokya. Era essaawa zino eno omulungi muneegatteko tugende mu lugendo lw'omukulu chairman Nyanzi atunnyonnyole obyobufuzi bino eno abiyingiramu atya bivaawa byonna olunaku lwa leero agenda tulambulira political life ye yonna. Nze Damba Eric neegatteko mu lugendo luneeno lwa chairman Nyanzi n'ebyobufuzi. Chairman nsanyusa okukulaba olunaku lwa leero. Kale mukwano nange nsanyusa okukulaba. Yes. Mukulu chairman. Kale nga sinnaba kugenda mu byatuleese olwaleero erinnya chairman lyo ndikuyita naye era abantu abasinga lye bamanyi naye abantu bandyagadde okumanya olinayo amannya amalala kuba ffe twakula nze nkuze nkumanyi nga chairman Nyanzi era n'abantu abasinga kye bakuyita naye kyemmanyi olina amannya amalala ge waweebwa oba ge wabatizibwa ate n'abantu mpulirayo amannya amalala ge bakuyita so mbadde nsaba gonna ogatubuulire. Ekisooka abali ku lutambi luno abalulaba nsanyuse okuba nga muli eddoboozi lyange n'okundaba nga njogera neesiimye. Otandikidde ku mannya erinnya lya chairman linnya lya bukulembeze naye kati lyafuuka erinnya lyange nti ne bato nga batayagala kumpita baba bampita chairman okiggalira awo naye nga linnya lya bukulembeze. Kakati kyewuunyisa nti ebintu ebikwatagana n'okubeera chairman olina kusooka kubeera political leader okulonda kuba chairman. Kati political leader kitegeeza mufuzi ate nga nze sikyawula na bukulembeze kati obeera munnabyabukulembeze ate nga era oli munnabyabufuzi. Kati erinnya eryo mwe nalijja nga maze okwesimbawo mpangudde akalulu mu kitundu. Akalulu ako kaalimu embirigo nnyingi nnyo kubanga navuganya n'abasajja abalina ssente empitirivu biseera bino nali nnyo ku opposition mu kibiina kya Democratic Party. Kati n'empangulu omusajja eri akozesezza ssente empitirivu ennyo nga ne gavumenti emutaddeko omukono. Kati akalulu kaalimu tension nnene nnyo nawangula kugamba erinnya ne likyaka nnyo chairman Nyanzi. N'ekirala nasalanga emisango ng'abantu bava e Mengo bava mu Kampala kugamba nga bawulira chairman bajja ne tumulungula ensonga. Era waliwo n'eddala lye bantuma erya mutu wa watu kubanga ebiseera ebyo nabeeranga nnyo mu bantu ba wansi mu bantu ba bulijjo nga tufuba nnyo okulaba nga tusetolinga ensonga n'ebintu ebyali bibanyega. So erinnya amannya ago bwe gatyo gajja litera okubika erya Nyanzi oba ne litambulira wamu nti chairman Nyanzi aba ne bongerako mutu wa watu ne tutambula mu kumanyibwa bwe tutyo. Ate amannya bazaddewo ge baakubatiza go ge galiwo olwo? Amannya agambatizibwa nze Nyanzi Fred era sentamu lya family. Naye omanyi nazaalibwa ku Christmas. Naye taata maama yegomba nnyo erinnya lya Muteesa erinnya lya Fred. Kati buli mwana gwe yazaalanga ng'amutuuma erinnya limu ku mannya g'abakulembeze be yagalanga. N'atuuma Nyanzi Fred olwa Frederick Muteesa. N'atuuma yawe n'amutuuma Edward olwa Edward Muteesa. N'atuuma Catherine yaddako waliwo Catherine yali wa Prime Minister. Catherine naye n'amutuuma erinnya eryo olw'obukulembeze era yaddako n'atuuma Paul olwa Papa Paul. Kakati Julius yaddako amutuuma Julius olwa Julius Nyerere.
amanya gonna mu family gava kati ate najja tuma Robert Kyagulanyi namutuma Robert olwa Robert Mugabe n'abantu bonna abalirako aba Henry n'abantu abalala amanya gammwe gonna mu family ga bukulembeze yes chairman bo tosobola kwogera ku chairman Nyanzi notayogera ku kitundu Kamwokya era abantu bonna abakumanyi boyogera erinnya chairman Nyanzi omuntu obongo buddukirawo Kamwokya ki ekigatta chairman Nyanzi ne Kamwokya ndoza mpya nnyo mu bulamu bwange lwakuba nti twajja ne skill z'obugumiikiriza n'okukola ennyo ze twava nazo mu kubonaabona okuyitirivu mu experience gye twalina ffe twazaalibwa Gomba nazaalibwa Gomba era nasomera Kasaka Primary School emisomo gyange gyatandika ekanoni awo naye experience gye nnina nti nze nali first born ndowooza butandikira ensonga y'obukulembeze okuba nti nalina experience eyo nenzija nze maama gwe yasinga okukuba emigo nze nasinga okubonaabona ate n'essanyu erisooka ery'omuwala nga maama nze nasooka era oddifuna kuga bintu byonna nemba nze nakula manyi okusaaniika emmere nga andikawo yali musawo naye nga nfumbira bannange ate nga mba nvudde ku ssomero n'emirimu gyonna egyawaka nga ngikola obukulembeze bwava mu buto nafuna n'obudde bw'okuzannya ebintu byonna nembiyitamu nemba nga mbimanyi kyokka ate ne ku ssomero nalinanga obuvunaanyizibwa bwampeebwanga buli natuukanga ku ssomero nga tikya bwe yajjanga mu kiraasi ngamba Fred jangu nga bakuwa obuvunaanyizibwa era nali class monitor okuva mu P1 paka P3 bwe naviira e Kasaka so obukulembeze najja mbulabira mu awaka nga mbulabira ne ku ssomero gye nnali nenzija nga mbeera nga nina experience eyo naye era kanoni awo nalabirawo bintu bingi kubanga nzijukira Idi Amin 79 nali mpezeza emyaka ndowooza 8 ndaba olutalo lwa Amin awo batugamba abakombozi bajja tuva awaka tudduka twakuyitanga kudduka nti twadduse netusenguka for some time netugenda mu kyalo eyo mwakikola mutya mu biseera ebyo eby'entalo ebyo twasibanga engugu walinga bwemundu gye bayitanga sabasaba nga tugiwulira wala naye tuba tuli abakombozi bebayita abakombozi amagye ga Tanzania ngasonze Kanoni ne gakolawo barracks enene nnyo era tewasigala kantu ebikajjo byonna babirya tuba tuli awo nga baleese ente enzungu ennungi ennyo babazijja batugamba babazijja Buyana so nzijukira experience eyo sirigyerabira nzijukira n'olunaku sabasaba bagisimba ku ensambwe sabasaba yali yabulabe nnyo kubanga yavuganga ffenna n'emmese zaalinga mu kasolya n'eminya byonna ne bigwa wansi so emmundu eyo yali mmundu y'amaanyi nnyo so ebyonna byonna mbijjukira naye era mu 1980 akalulu nga kakyase olwo batugamba Obote akomyewo nendaba Milton Obote yajja Kanoni nakubawo political gundi yali laale ya UPC kati mu abatoto ebyo temusobola byonna ebyo saabirabako mbiwulira buwulizi kati mutere ebigambo ebimu mu video bumbwenda banzijukira nga akogerera nga ajerega Semogerera ajerega Museveni bulali yali nene nnyo ne Semogenda ajja nakubawo bulali nene nzijukira nga bafumba omukyere mungi nnyo so DP yali y'amaanyi ebiseera ebyo yasinga okuba y'amaanyi nzijukira nga DP wangula aba celebratinga naye oluvannyuma celebration zikka ne mu kiseera kya campaign nzijukira President Museveni ekyo namulabako n'amaaso gange yajja n'ebidandisali nga bambadde amaganduula yaliko ekigambo UPM kitegeeza ki UPM yali Uganda Patriotic Movement baali ne kirunda kive idinda n'ebidandisali naye abo nasobola okwa-identifyinga ne balinnya ku kajipu waggulu naye nga bakola bati UPM naye nzijukira Museveni ng'ayogera bidandi yayogera ne Museveni n'ayogera n'agamba nti naye bannange akalulu kano bakabba ebyo nabiwulira ngenda genda mu nsiko I will never forget that statement yakyogerere Kanoni mu town waliwo ka roundabout katono nnyo era oyakola laale abantu bekanoni balinga balungi nga buli muntu ajja bakuŋŋaana ne bawuliriza naye
oluvannyuma lwa byonna bagenda kati kampeni neziggwa kampeni ziba zakagwa DP jubileetinze wayitawo akaseera katono UPC nejjanga ekuba eŋŋombe enda okulaba taata ng'akomyewo ng'azinze emikono nga munakuwavu nnyo anti ng'akalulu kakyuse ebadde celebratinga naye ate enkyukakyukezze balangirira Paulo Muwanga yalangirira awo zijjukira nga bagamba Paulo Muwanga oba yali chairman wa Electoral Commission ebiseera ebyo nali muto naye that's what I had abalangirira nti UPC ewangudde ebiseera ebyo abasirikale batandika okuyingira weekanoni ne batayiza ekifo kyonna ne batandika okukwata abantu eventually ne taata natandika okuvaawo ne yeekweka naye zijjukira taata yali atandise okudiiringa n'abantu bagamba nti kubanga yavanga awo n'agenda n'akuŋŋaanya eddagala lingi nnyo naye mwagenda okujja kubanga maama yalina clinic yali musawo naye mwagenda okujja nga eddagala teririiwo nga taata yali tutte nga yali tutte gye yalitwalanga sitwamanyanga bwe mwakula mwategeerayo oluvannyuma yatunyumiza nti baana bange abayeekera bajja ne batwaproachinga nga bafuna abalwadde nga tulina okugenda ne tubajjanjaba era twabawanga eddagala ekyo nakimanya ne Kasirye Gwanga ng'akyogedde twazika taata Kasirye Gwanga yajja nakirevealinga so struggle yatandikira mu basajja abo bataata baffe nejja ng'etumerukiramu kati tuba tuli awo ne bazinda amaka gonna ne batukwata ne batutwala mu town basirikale ne batuyimiriza tuba tuli akamotoka nkazza akatono ne bagulawo buutu tugenda okulaba nga taata mwali bamusibye era tewayita akaseera mpewo kaaga masasi gaavugawo mu tawuni kakati baali bamutaddeko empiso yalina shiringi y'ente manyi shiringi zino ennene ne zifaanana pisto nga bagimutaddeko nti ye pisto ne bamutandikira ne shiringi ne bamutwala amawulire baagatuwa nti no bagenda muttira mu Katonga ne eventually twawulira nti ali kasajjagirwa bamutuusa finally ne tuve kanoni ne tujanga tutambula twawumpuguma nnyo ngendako mu ssomero ly'e Katende mba nakasomero ennaku 2 ne banzijayo ate ne tudduka ne tukomawo nga batunoonya ne batutwala mu Nkwale ewanya omugenzi bamuyita Nyanzi mu Nkwale Gombe eyo ku lw'Emmamba twalina yawuuyo ne batujjayo ne batwala ewa Ssaabadinkoni kale ne tuvaayo jjajja yatunona jjajjaffe akyaliwo oyo azaala maama Hajati yakyaliwo era Mukama amukuumye tutera omulabako namwe mujja mulabako olunaku lumu akyategeera bulungi naye yajja n'atunona natugamba baana bange otutuuka ku road block mukyuse face ebiseera ebyo naffe batunoonyanga bagamba abaana ba Ssentamu bakyali eyo battanga buli kiramu bw'ogenda ku ssaza ekanoni waggulu osanga obuwanga bw'abantu mulimu n'abaana abato amasasi bubazi yes kasa bawunyirizanga omuyekera kubanga esaizi yaffe gye twalimu ndowooza baali balowooza tusobola okubeera bakadogo babatyo ne batutwala naye jjajja batwala twakyusa face nga nze nali nga nfaanana taata nga bajja kummanya nga face ogikyusa ng'okyusa otya face olwo twazikyusanga ne baba nga road block batujjanko ne batusimbisa layini omu ku omu Mukama n'atuyamba n'atusomosa ne tuuka e Masaka obulamu bwe twayitamu eventually maama agenda alwana olutalo taata ne bamuta yajja bamusaza ekimemeya baba makinganga nga enviiri bazisalamu wano nesigala nga zikula n'eno nga bw'otoloka bakulabirawo naye eventually taata yasala amagezi ne bamutolosaayo n'asurvivinga olwo obulamu ne buddamu ne tugenda ne tusoma n'ensomero Enkoni oddamu n'ogendawo olwo mu ssomero nziramu n'engenda mu ssomero tutuuka Enkoni holide bwe yatuukanga ffe twasigalangayo busigazi nga temuva ku ssomero paka olutalo lwe lwaggwa ne batwalakawo ekyotera ne tuvaayo Mukama n'atuluŋŋamya ne tuyingira ne tuddamu ne tuddayo eggomba kyenzijukira kintu kimu kyentera ekiyitaliva ku memory
bwe tumala okuva mu bwanganguse tuddayo waka ennyumba ezimu zaali zigudde twasanga amatongo kyekifo kyosanga ekyavaamu abantu naye amatongo ago gatera nnyo okumeramu ensujju kakati ensujju ezo zagenda nezibala nnyo mu kiseera bwe twakomerawo mukama n'atuyamba nga situlina mmere taata yasuubulanga mu butale ebiseera ebyo yafuna ka kapito n'asuubula mu butale naye ng'ajja ne mukene kati mukene alimu vitamini kati twalyanga mukene ku nsujju kakati nga abaana baawo mu kitundu baatuyitanga mukene ku nsujju twasavaivinga okumala emyezi egiwera 7 nga tulya mukene n'ensujju bamukene ku nsujju muganda wange eventually taata yaddamu n'akola ne maama n'addamu n'akola ne tuddamu ne tusoma ne tugaggawala nve gomba life yange okuva e Kanoni awo wennyini wenjagala oba otya Gomba nali ntandise okusuubula ebintu naye nga okusinga nadiringanga mu mizindaalo nenkola disco baali bagiyita Fredo nga ngikoze mu linnya lyange naye nakamala nali maze senior eyokuna nga wakamala senior fo n'otandikawo omulimu ogugwo alongawo nali ntandise okupanga disco nga nkozesa rediyo ya mmotoka rediyo eyo nga nzirira emizindaalo nenjiteeka ku gaali ne battery 2 ne rediyo nga tuvuga egaali 3 ne tugenda tukuba ekikaali nga tuleka twategese twataddeko abasajja ne bakuba ekisaakaate ne tugenda tukuba disco naye nga tuzanyiramu ne katemba n'okuyimba nga tutandise kati nve Kanoni nteeka ebintu byange ku pick up bwe nalabira nti Katonda ensonga y'okuyimba yeetayagala ngikole nzijukira jjajja walakira yali yaŋŋana okuyimba simanyi lwaki yayagalanga nnyo ndowooza abansoma ebintu birala kati ntika ebintu byange ku mmotoka ebyuma byonna emizindaalo emikadde rediyo battery ngende nnyingira ekibuga ntandika okuyiiya nga bwe nsoma kubanga nali nina okuyingira HSC kati nteeka ebintu ku mmotoka tuba tutuuka empenja emmotoka negwa ennume y'ekigo netufuna accident ndekabusa mugongo ne gufuna namenyeka eggumba erimu ku mugongo muto wange Pawulo n'azirika n'ababubi nnyo omutwe ne guyulika ne batwala eggombe nga situtegeera tuba tuli awo maama ne taata nga bazze bambi nga bakaaba baatukolako mangu nnyo ne batwala emulago ne tuddamu ne tuyunga ebyuma byo tewasigaza saasigaza nzirayo mu kyalo nziramu okupanga obulamu mu kyalo bwagaana ne ngamba kange ne ntandika okusoma ekololo haayi nali nfunye ekifo nteeka ebintu byange ku mmotoka ku baasi waggulu baasi ennyingiza bazita zikagombe baasi ezo ennyingiza ekibuga bajjayo kabanko kange n'omufaliso ne kesi n'ebintu byange gagala wange ngenda okubuuza takisi wembiteeka mu buutu zonna nga zijjudde ne ngamba anoonye ow'ekigaali ne nfuna ow'ekigaali yenna n'abiteekako byonna musajja ne tutambula naye ne mwa nusu bazaali 7 oba 5 nga zikuvugise mu kibuga paka Kamwokya oluntuuka Kamwokya mama yali ataddewo akayumba tutandika obulamu bwe Kamwokya tusika kabalagala bwe tusoma nayewo yajjira enyingire kolohayi nembeera wakabinnya ebiseera ebyo twayambalanga legeza nga tuzizinga wano emikono nawono n'ozinga omukono ngoba wakabinnyo nga fe abaliko kolohayi olwo nentandika okuba ebikonde siniya wano siniya tunga ndi wabulabe nnyo kolohayi nali wabulabe nnyo nakati era bujjo bubi oyinza ozigwamu nali musajja mulungi nnyo saalwangulwako nakubanga knockout Nyakano yali kochi wange ne Wayigo ne Muteweta ne Mutumba basajja abo simanyi gye bali oba Mutumba bangamba yafa naye nali wa mulembe nnyo kubanga natuuka ku novices ne ntuuka ku open wakubako ku bikonde ebyagundi ebya professional abawanika kolohayi mu bikonde era nga batupangisa ne tuzanyira ebikonde awalala kati mba ndi kumpi gende Nairobi ekyokuyimba nga bwe kyagaana n'ebikonde nabyo byagaana kubanga nafuna accident omukono ne gumenyeka ebikonde bwentyo nembivaako olutaata ayingira wangamba ne kolohayi kankujjayo kankutwala ennamukozi
ngene namukozi naye ebiseera ebyo nzijukira mulondo mu parliament yali wa federal namala abaganda bagamba aba disappointing nze kale entandika okufuna interest mu byobufuzi ya mpulira omusajja gwe bayita Waswa Ziritwawula atandika okufuna endowooza kubanga yali meya w'ekibuga naye nga yakiika mu NRC National Resistance Council. Waswa Ziritwawula atabuka n'abo abalowooza nti gavumenti bagyongereyo bwongezi. Yabuuza ebibuuzo ebiwerako n'ekyenzijuke Museveni yamugamba yayogera mu lukiiko olwo nti nno tulina okutereeza mu Northern Region tebannaba kutereera. N'ekyokubiri ebyobufuzi by'eggwanga tebinnaba kutereera awamu ne ekonome. Zitwawula n'ayimirira n'awanika omukono n'amubuuza nti Mr. President, emyaka 5 gy'osaba kubanga Museveni yali asaba emyaka 5 nga yikwasa ensonga ezo. N'amubuuza nti ensonga ezo emyaka 5 bwe ginaggwako nga teziteredde era ng'oyongerayo, lwaki tetugenda twebuuza ku bantu nga sinaba kweyongerayo? President Museveni yali amaze okukkanya n'abantu amu bannabyabufuzi ng'amaze okukkanya n'abamu ku bakulembeze ba Democratic Party. Kyokka ne Zitwawula yali yakkanyiza nabo nti President Museveni bw'aba ayongerayo tugaane tusituke tuve mu parliament, nakkanya nabo tuve mu NRC mu lukiiko luno tumwabulire. Kati banaabalala Zitwawula bwe yafuluma mu lukiiko lwe walimu olw'okuteesa okukola ekyo, baabala ne badda emabega ne bateesa kirala. Ngamba mu kakiiko ak'ekiro ne bateesa kirala ne bakola conspiracy against him. Ye n'agenda kubanga yali amanye akkanyiza ne banne. Kati bwatuuka enkeera okuyisa ekiteeso ekyo, President Museveni yali asazeewo kumbe Museveni ng'enkola ye yali yalobinze dda mu bano bonna nga yabayiseemu dda nga alobinze ndowooza nga era nga abawadde kyabawadde. Kati ekiseera bwe kyatuuka ekyokusituka, Zitwawula n'aleeta ensonga n'abuuza President Museveni ekibuuzo kye kimu, n'amugamba nti bwe mwongerayo nze ngenda ku resigninga. Yasooka n'agamba tugenda okuresigninga alowooza bangi. So ekiseera ekyokusituka okulekulira yasituka yekka. Okumenya bannayuganda bazibu, ekintu ekyo baagano kyetegereza n'okitunuulira. Era baamuvaamu, buli muntu yenna yavaayo n'anenya Zitwawula lwaki yeekandaze n'ava mu NRC nga te President Museveni yawadde ensonga ezo. Yet ekintu Zitwawula kye yali yayimiddeko kyali kituufu paka kati era akyayongezaayo. Zitwawula yali yakirabirawo. Kati nze y'ensonga eyo yeyangatta ku Zitwawula fundamentally neŋŋamba nti nze njagenda n'omusajja ono kubanga yabadde ne principle. Ekiseera kya gavumenti kyali kiweddeko nga balina kuddamu kulonda, so si kusalirawo busalize eri. Zitwawula yaku-inspiring okujoininga active politics. Nenyingira politics era nali siri musanyufu n'akamu olw'ensonga eyakolewa President Museveni okweyongeza nga tamaze kwebuuza ku bantu. Ekyo kikwatagana neno biru gye baakamala okuyisa 102 okuyisa etteeka ery'okwongezaayo emyaka. Ekintu ekyo mu feeling y'Abannayuganda kyali kirina kubeera referred to the referendum. Nekidda mu bantu ne beebuuzibwako. Kati President Museveni yasala amagezi n'abaweera muri ssente ze bataatuusa mu bantu kubanga balina okutuuka mu bantu ne babeebuuzaako. N'abo abatono abeebuuza ku bantu baali tebakkiriza kwongerayo myaka gya pulezidenti. So kati politics awe muyingirira tukwatagana ne Zitwawula tutandika okubeera ku opposition. Ngenda mu tutandika okugenda nga tutegeeza abantu nti ekyokweyongeza gavumenti okweyongeza kyabadde kikyamu. Naye nga abantu baawakanya nnyo Zitwawula bagamba yeekandaga, naye eventually abamu batandika okukiraba nti kyali kiki. Tutandika ne Zitwawula politics, nzijukira waliwo Matiya Lwanga Bwanika, chairman wa Kiso, tugenda mu DP, waliyo ebizindalo ebikadde bye baakozesa mu kinaana. Neetikka ogwo mwaka yali 96 ebizindalo Zitwawula maze okulengera nti bagenda mu CA
tujja ebizindaalo waliyo bihoni ne camplifier Basemogere baali babikozesa edda kati mu store byaliyo tubireeta wansi ku park enkadde katugenda okutestinga battery nga tekola ki tunoonyawo battery motoka atuyamba akonectinga waya tugenda okuteeka ku bizindaalo nga bikansa nga bikuba olukuba ne tutandika tuba twakatandika ebiseera tewaliyo tear gas tugenda okulaba abapoliisi baali mu uniform bya bbulu bajja abaduuka emisinde zitwawula amagamaga bwati nangamba mwana wange tuve wano ne bwanika ebizindaalo tubirekawo poliisi oba yabiwamba oba byalagawo sijjukira so ekyo nyizukira kuzitwawula ne bwanika awo tutandika olugendo lwaffe olw'okuvuganya okwagala okuyingiza zitwawula mu Constituency Assembly tubisana ne Kafumbe Mukasa ne Babu Francis nga be bamaanyi nijukira ne Goloba Christ Goloba n'abantu abalala abeesimbawo so politics mutandika nkunga Kammocha nkunga Kampala Central since 96 tutandisewo ekibiina kya Uganda Young Democrats tulaba DP evumbeera Paul Kawanga Semogerere akyali ne Museveni olwo tukwataganye ne olwo twegasseko ne Kagwa Mobilizers Group okitiibwa Kagwa omule mirembe n'abakulembeze awo abalala Kagwa avaawo zitwawula ajja tutandika okukola mobilization tuza DP obujja nzijukira awo twakwatagana ne Luzige Michael Mabike Kenneth Poka Kande yetwava naye Nakawa John Mary Sebufu Mutema Derek Luzige Mujuzi omugenzi omukulu Mujuzi omukulu tutandika ne tiimu tutambula egwanga Mukakulubega Samuel Mukakulubega tiimu y'abavubuka essaawa eyo yali vibrant nga boogera n'enyenye Namayanja Rose abo bayingiramu NRM kati tutandika Uganda Young Democrats tubajja mu institutions ez'enjawulo tuli recruitinga tiimu ez'enjawulo nga twogera ebigambo tugenda tusomesa eggwanga lyonna DP eddamu esituka olwo Semogerere avaayo mu gavumenti aresigninga akomawo tumwaniriza n'essanyu kubanga yavaayo n'abantu yajja n'amaanyi neyesimbawo kuba president naye mu bantu bonna abaali bakozeza President Museveni Semogerere yali omukubo kubanga DP yaddamu n'esituka ensi neddamu n'esituka buto however Museveni yalina amaanyi olw'okuba nti yakozesa gavumenti infrastructure n'ebiseera ebyo ne Semogerere ne bamukuba akatwa nti akomayawo Obote alina gye yagenda engulu nakyogera nti talina buzibu nakomyawo Milton Obote ng'akyogedde olw'obulungi bw'eggwanga Museveni bwe yajja n'awanika amawulire bw'ati Semogerere yagambye agenda kukomyawo Obote ekyo kyatutawanya nnyo Abaganda wano abaali bakyawo Obote ne batta Semogerere ate nga baali basituse abantu bonna ne batya Museveni yatambuza ekintu ekyo akalulu ne kakyuka n'awangulira waggulu naye nga Semogerere yali akalulu ajja kawangula initially kati propaganda naba nga kikulu nnyo mu byobufuzi oyinza obutamwewala kubanga bwe baba muleeso olina okuba nga olina solution buli kiseera lwaba aleeteddwa kati awo tutambula mu byobufuzi trend egenda ekyuka wenjawukanira ne Democratic Party nsonga zaalinga bbiri esooka bannaffe abamu tebaabanga na mugongo gwabwe naddala bwawangulanga akamyufu ngaowe ssente bwajja akusinza amaanyi nga gwe bagendako ekyo nze nakituukako ekammoki ekyokubiri sakkiriziganya kubanga bwe twava mu kalulu ako aka Dr. Paul Kawanga Semogerere ekirowoozo kyajja mu lukiiko lwa Democratic Party nti baluzinze trust mu kalulu konna akanaabeerawo so akalulu ako bakazire I didn't agree with that namulira ddala nga ekizibu kizze nendabira ddala nga DP egenda kuluzinga track kati bwe kimala okutegerekeka nti DP eziza akalulu kubanga bwe bawangula DP
Semogere mu kalulu ako abakulembeze bonna nga Damian Olubega n'abakulembeze abalala bonna baagana okuddamu okwesimbawo nti bakazize. Abamu ku ffe twali bato tetwalina boogere naye sitwakkiriziganya nakyo kubanga DP yaluzinga ababaka abandi badde bagenze mu palamenti olwo abantu babala bajja individual ku lwabwe n'abalala kulwange wali Dr. Damian Olubega Ken Kyamuzi yakola ki ye yajja kati kibiina kigenda nga kiruzinga abantu ne mu ggwanga wonna kati DP nebanga yaleeta bakandidate batono that's fronting few members of parliament parliament etandika eyo ekyo sikyanjija mu DP nasigala njiwagira kakati eventually nga tulwanirira kuzza bibiina bya bufuzi era ekyasinga okutabula abantu mu CA delegate kugaana ddembe lyabwe bange kugaana bibiina bya bufuzi ng'ate byayina buli muntu yalina okubeera mu kibiina kyayagala nga baagala tugendere mu mugendo kati etteeka ne lijja biru nejja ya referendum abantu basalewo oba that was 2000 tutuse mu mwaka gw'12 abantu basalewo oba bagenda mu bibiina by'obufuzi bakomewo oba tusigalawo n'ekibiina kimu ne bakiteeka mu referendum nga kye tulina okukola kugenda campaigningira bibiina byabufuzi kudda DP n'ebibiina ebirala nga UPC byasayo ne bigamba no eddembe ly'obwebange terikubibwako kalulu famu ne tugamba nti ekintu kino kyavudde mu parliament kyavudde kiri constitutional tewali nsonga lwaki tuzira akalulu k'ekikungo ekintu ekiyinza okudda mu bantu ate nga kiyinza n'otuyamba kubanga ebiseera ebyo nga tolina bodda mu bantu kubanga amateeka ga Museveni ag'okubeera nga odda mu bantu yali era alwanyisa nnyo embeera ey'okudda mu bantu naye twali tufunye omukisa ku ssente za gavumenti zetaddewo naffe ffennyini okwekunga n'okwidentifyinga abantu betugenda okusimbawo mu bifo ebyo bagende batandike okunoonya akalulu ko bibiina by'obufuzi ne bwe tuba tetuwangudde ne tuba tuzzewa mu bantu ekyo DP yakikkiriza n'etuula eventually era tewaaliwo nkola yonna ebyabufuzi natulaba nga yali yeeyongera mu political limbo nze nenkwatagana n'abavubuka abamu nga Nelson Kyegere Rwomushana Sekabira n'abantu abalala Saddam Gayira omugenzi Kaaya ne tugenda mu kalulu era twabisa n'abantu tusigala nga tubagamba nti ebibiina by'obufuzi bikole ki bikomewo message gye twatwala mu bantu ya promptinga gavumenti era okukomyawo akalulu ako nga nabo bakizudde tebakyakola ng'abantu babalimu mu kibiina kyabwe balaba nga babasumbuwa ne tuddamu akalulu ndowooza kaddamu awo oba 2002 ebibiina byateebwa era byayita mu kalulu ka kikungo olwo DP neryokokomawo era mu process y'emu gye twazira emabega ate era gye twakomawo ebibiina by'obufuzi ne biteebwa n'abalala ne batandika okukola ebibiina naye mu kukomawo DP yali nnafu bagezaako okuleeta Oweekitiibwa Ssebaggala n'atafuna busobozi bumala olw'empapula ze baawakanya entinda awo Kizza Besigye we yamerukira DP neesanga ng'eyise kwani ku Kizza Besigye amu ku ffe twalaba era nga tikisaanidde kubanga DP yali ava mabega nga erina program kati ate eremererwa etya neyiddira sapoti yayo negiteeka mu FDC bakasiyano wadiri abakulembeze bonna olaba na kati effect eyo ekyatawanya Democratic Party nti Elias Lukwago ne Nambooze basse mu Junganda bonna bakasiba nti basse Wanyana bonna bakyali ba allies ba FDC newankubadde ba Democratic Party exactly kati ekyo kikulaga ekyokuyiga nti buli lwotandika political movement oba political party tolina kuzikiza tolina kulekawo vacuum buli lwolekawo vacuum omulala agifiiringa n'agijuza kubanga si gwaliwo wekka mu kiseera ekyo kati munnange ekyo Oweekitiibwa bwe kyali FDC n'emeruka paka kati nina ekintu kyendaba wano nti tulina okusigala nga twetegereza embeera z'abantu kubanga buli kiseera baba balaba ekintu ekipya ekyomulembe ebibiina birina okweribrandinga every now and then kubanga buli step gy'otuukako ekintu nekikulema okukola
wabawo ensonga ezakulemesa okukikola. Kati ensonga ezo nga tonnaba zitereza togenda mu maaso nga tomaze zitereza yiga rebrand continue. Kati kyabalemu okukola mu kiseera ekyo era FDC ne taking over ate kati lutalo luze era sakkiriziganya na Democratic Party kuddira ate gitwala wa Mama Mbabazi kubanga era singa Mama Mbabazi ya pikinga kigambo deep kyandibadde tekyavuga twandibadde tugamba go forward ne orange. Kati ye stand eyo ndaba mu kiseera kino okujjako nga waliwo political alliance nge yali eze kupawuka nga semwogerere eyo yo ate bayanjawulo kubanga buli kibiina kirina kye kireeta ne kigattako ekyo kyo kyanjawulo n'okuba nti ekibiina ekimu kyo kigenda neki vesting interest yakyo mu muntu. Chairman, ojja ddi Kamwokya okwesimbirawo Kamwokya? Kamwokya kigambo kya bukulembeze bwe ntuukayo okulembeza tuko okulonda abavubuka nyingira mu bukiiko bw'abavubuka twalinga tunyoomebwa ne eventually bwe twagenda ku bukulembeze bw'abavubuka twalaga kye bayita obukulembeze batuuka okuproposinga chairman w'ekitundu abavubuka bonna n'abantu abaliwo banneesigamako erinnya lyange ne lijja nayita mu kuvuganyizibwa okw'amaanyi naye ne tuwangula akalulu twakawangulira waggulu. Ekyenzijukiramu ekyo etteeka lyayita mu electoral commission nti buli eyasuze ku kyalo ajja kulonda. Kati opponent wange yagenda n'akozesa politics obukyaina abantu ne baba nga bagize naye waliwo trick nti waliwo abaana abaali bazze mu Count Africa Hall nga balina okusula bw'ennaku 3 baali balina ebintu bye bazze okusoma baali abaana nga 12. Etteeka ligamba buli yakuse ku kyalo awo walondera nakwata bukwasi kasente kenina nga ngenda nkunga abaana bulungi nnyo ngamba bannange nzize wano kubategeeza nti mu kitundu omuzze musanze obukulembeze nga nze chairman w'abavubuka era abavubuka mbaniriza nnyo naye mulina okulonda kubanga buli omu waali wakola ki nambulayo byakunywa byaffe nga tunywa kacyayi kimu kyonna kyonna abaana nga banjagala nnyo kubanga nali social nga mpita batoto bange abo Bobby Sakagula yali logistics twali tunywa kacyayi abaana biri kati nga Napoleon bwe yakola yalunda ebibwa bye n'abitereka eyo ekiseera ky'enkyukakyuka bwe kyajja yajjayo ebibwa ebyo nga teri bwe byali birabyeko ate nga tewali yali abirabyeko n'abaana bano bwe bakola omanyi Napoleon wamusomako mwani mu lufamu ekiseera kituuka abaana bali mu hall ne mbagulira bulungi nnyo ne bajja wali mu kulonda kubanga baali registered kati abantu bakayana abaali tebasomye etteeka si kirungi kuyingira mu elections nga tosomye mateeka g'akalulu ako era n'abantu baffe aba people power mbakulembeza temuwagira buwagizi temugenda mugenzi mu kintu nga temumanyi. First learn, get the knowledge about something you are going to get involved into mukiyingiremu. Kati experience nzize njigabana abaana babali awo nga abaana bayingiddewo ate bano bavuddewa omukulembeze waabwe nga bagamba nti twasuze wali nti tubamanyi mwasuze awo ennaku 3 naye temulina kulonda. Kati returning officer bwe yajja tulonde mujje tuzimbe layini akalukaali ka layini nti Nyanzi aleese wano abaana olwedde ne ku kyalo nali nawangudde dda naye kiri kyali kuyisa mukka mu kisero ng'abuuza nti abo be muleese baakuno nti nedda si baakuno nti nga mulaga etteeka nti sebo etteeka ligamba yasuze kuno nti kituufu etteeka ligamba yasuze kuno bano basuze wano nti ye n'abamvuganya bagamba nti ye abo balonde layininga eryoka negenda nekyuka nekomawo omulundi ogwokusatu. I was declared the winner. Omulundi ogwokubirira nga nesimbawo ngenda mwendetako omuntu yali wamannyo bamuyita Kato. Ako akalu kali kabi nnyo kali kazibu nnyo kubanga abantu bonna mu Kampala Central bavaayo bajje balaba akalu k'omusajja yali atuzoganya nga jjeyo pistol n'agirega mu bantu n'akuba amasasi mu bbanga yali musajja muzibu nnyo ka LC1 nga alina ssente gamba baali baagala okusiguukulula famire yaffe awo Nyanzi nga chairman kitukoledde nnyo foundation nga famire
ng'obukulembeze kati obuliwo buzze bumeruka bwalina foundation. Abantu bonna babadde nurtured mu kitundu kye kya Contra Africa. Eryo erinnya Chairman Nyanzi okugenda ku map tubadde twandolinga ebyobufuzi kubanga ne President Museveni olumu yajja mu kitundu ne tumugoba n'amanyi g'abantu n'agenda nga sirina mmundu n'akyuka nadde kubanga yali amenye etteeka. Akabwayi yali yalagira nti nno buli muntu yenna atalina kubeera mu kitundu tolina nalaale ya munne. Kati President Museveni musajja watu bamuleeta nga tamanyi nti waliwo laale ya Ssemwogerere. So ne tubazzayo nga kakaaba ebyonna byaliwo. Nzijukira ba Drago bajja batunoonya kubanga Drago yajjanga nnoonya awo nga emmotoka za Museveni bamaze ozizzaayo entyagi najjanga nnoonya naye nali nninnyo omuti gwa ffene teyandaba. Bwe yajja yayitawo buyisi waliwo omuti awali omuvule waliwo omuti gwa ffene bwe nadduka okufuutuka eri nga nnengera abasirikale n'engulu bajja bangoba kati bwe neetoola bwe nti ne nninnyo omuti n'ensirikabe kati Drago najjanga anoonya bwe bajja bapaakinga awo ne batunoonya nga tebansukuma enze mbalaba. I will never forget that. So nempona n'oluvannyuma Drago amannya ge omugenzi Drago bangamba amannya ge yali Nyanzi. Ebyokwongera mu maaso ogenda n'okunoonya yabivaako. Bamugamba banya nti neekweka mu muti naye yabivaako nti oyo mugezi kasita ye Nyanzi nayansonyiwa. So politics wati wazabeera nti abadde si mwangu. Nenfuuka chairman w'ekitundu ekyo lyerinnya eryo ddowulira nga lijja lizimbagatana. Chairman, yes, tukulabye otubulidde politics wo okusinga naye twandiyagadde okumanya gwe mu famire yo waliyo mulinayo political background oba like mwali mu politics ebbanga lyonna oba gwe wasooka okuvaayo waliyo omu nga katika kibiriti nga otugenda muno walayinga foundation. Bajjajjange bonna baali bakulembeze. I do remember bwe mpulira Nabembezi yali mu lubiri lwa Kabaka yali mutabaazi. Bwe mpulira Kasibante, bwe mpulira Majwega yazaala Sitere Sentamu n'ekifaananyi kye tukiyina ng'ayina emmundu yali mutabaazi yali musajja mulwanyi omu ku baalwana Second World War. Era yatuuka ne mu Ethiopia n'akomawo yakomawo mu lubiri ng'omulwanyi wa Ssaabasajja n'agenda amuwa ettaka ekiyebe kannabulemu. Ekiyebe alina ettaka ddene nnyo era gye tusibukira ddala. Yazaalira jjajjaffe Majwega Walakira Yozefu. Kati ate Yozefu Walakira y'omu ku batandika Democratic Party. Yali musajja w'amaanyi nnyo era bw'oyaga omubuuza Muzeeyi Ssemwogerere ng'ayogera n'ennyenje ne zikunkumuka. Yayinanga ka rediyo nga yawa abantu bonna amawulire agafa mu nsi yonna ng'awuliriza ekigenda mu maaso nga rediyo temuva wano naye nga bw'ayimirira ku kadaala ayogera abantu bonna nga basirise. Kati era abayekera bajja y'omu ku bayaniza abayekera n'ateeka kampu yaawo ebubuule Mawokota era yabaliisizanga awo wansi baali bayekera bakayiira. Kakati yali wa Democratic Party. Kati Obote yamunoonyinza ekintu kimu yamugamba nti Obote ajja awunyeranga enswera. So abantu ekyo kyamunoonyesa Obote. Walakira emmundu ye bagikuba ennyumba ye bagikuba omuzinga yonna ne bagiyiwa wansi naye ekirungi yali adduseemu ne famire ye ng'agiddusizza n'addukira Wankulukuku. Bajja Wankulukuku bajja bamulonda kagenda ava n'addukira wa Velasito Nyanzi. Bwana Sseggujja wa YouTube ayina story gye yakwata bakweka Muzeeyi Walakira n'agejja obulwadde ne mumuluma paka lwe baamutta. Naye mu kiseera we yabeererayo abasirikale b'Obote bajja olumu ne bamunoonya n'abulira mu nnyumba ne batuuka ku lumu kwe yali. Katonda n'abayamba baali ne munne Kizza naye kati gyali Muzeeyi Walakira bw'ati n'awona teyafa tebaamulaba. Musajja wa maswagaswaga teyateranga kuddukako wano Misinde ekola exercise.
Mwajjanga musigalani. Twakongerako naye guno omulyango kale tegukyalinga bwe gwali. Ekkala omugirabye eri. Eno. Guno bulungi. Kale omulyango ogwo gwebabeerangamu naye kati lwe luno mwe baali. Kati bavanga eri kali akasitowa ke basamba. Tebasamba keeka n'akasooka akadirira mwalimu ebintu ebyokusibiki bakufunda bakaba mwalimu bisaati byantu byeddipi bendera egumire anti ono yali omuwaniko waawano tebalira nobo nayimirira n'atunula kugamba kirabye kwe bayitanga eri bwe bati anti kuba kino tekyaliko okusalira beetoloola wano nekijja wano naaba hakuna dirisa nagamba oli hakuna dirisa noli neyeetoloola najja naye nga toliraba lingi bwetolirunda obwo ate yali efuusiri yo bbulu kubanga era neeno baali bagitaddeko buteesi yali bbulu nga boolaba empale yoono wano awalidde aka tulungi naye dirisa wakati wakajjansi oyo katonda yali bikka ndowooza bayateekawo kajjansi mu maaso gaabwe bebamulyangi simanyi naye tebaalirabo ne bakakasa nti ndowooza temulina munya naye nga bali muli essaala ze bayiwa kati akamooli era tebalinyala kulingiza baali bagudde wano kava wano mubuli ngeri yonna sanga mumanyi muzeeyi walakira omunyolo ogwaliko gwe guno ogwavaako kati balingizanga bwe bati baali tebasobola balaba eno gyebugenda battirireefe tukomyewo nga tutereera kudda mu mboozi nga tuminya tumanyi nti wonna nekeeti nzigale so kati walakira yazaala kitaffe muzeeyi JW Sentamu yali chairman wa Democratic Party mu bisale by'ekinaana era nakubulidde nti naye yali muyeekera mu ngeri ye nga yagabira ba Museveni eddagala ne maama waffe kati oyo naye weeru yaviiramu awo ne tetukyejjusa nnyo kubanga tusobodde okukola ne tuzzaawo tutumulye ekitiibwa kye ne ligase n'obugagga kubanga tusobodde obikola ne tubizzaawo nga tetulina kye tujje n'ekimu mu gavumenti newankubadde twali mu lutalo olwo olw'okunonola eggwanga. Naye olunaku lwa leero tutegedde nti omukulu ono y'omu ku basajja baveterani bewandiise baveterani mu field eno y'ebyobufuzi kuba abaddewo okuviira ddala mu mijiji egy'emabega nga bw'atubulidde ate nga ne famire bwe tugitunuddemu tukirabye nga ekintu ky'obukulembeze kibali mu musaayi kiviira ddala ku bajjajja b'abajjajja so kwegamba ekintu kino si byakugwamu bugwi nti oba kusiba zaala nti bazze kugezesa naye ebintu babitegeera so ababadde baliyo nga mubuusabuusa enkola zaabwe ndowooza essaawa ate mmwe mwetunulemu n'ebigambo ebyo abalungi abandaba Damba Eric wano ku muno mweraba.